Abatuze n'abavubi ku mwalo gwe Luzira abasamaliridde bwe bakedde ku makya ne basanga ng'omwalo gwabwe guggaddwa ekizinga kye bataaleseeko gulolimo nga tebakyalina we bagolomola maato. Kigambibwa nti ekizinga kino ekimanyiddwa ng'ekisamba naddala mu balunnyanja kwajjiddeko embuzi n'ebirime ebirala omuli amayuni omwavudde ensawo bbiri nga gaasimiddwa weewaawo nga we twatuukidde. Ebintu bino tetubisanzeewo. Kyabaddewo wano bulijjo tuli nyama tupaaki gyebeera. Ekizinga kino kyeraliikiriza abavubi nga bagamba nti tebalina wakugolomola maato gaabwe ssaako newe okukolera emirimu emirala. Amaato gabadde gapaakinga wano era nga we tukolera kubanga ffe tuli basuubuzi tuleeta tupaakinga wano naye kati faasi ntono nnyo era tetumanyi lwaki. Oba buzinga oba biki naye tulemesa omulimu wano naye yasi. Abantu besombodde okulaba ekizinga kino kye bagamba nti tebakirabangako era nga buli avuddeyo agenda agamba nga we kiri ekyekyewuunyo nga n'abandi bawuliddwa bagamba nti kusaana okuzimba essabo. Genda teekawo essabo abalwadde bajje mbagambe abakazi bajje mbagambe nze nakireesi. Kyanga kimbaawo. Ekisinze okwewuunyisa abantu kwe kulaba ng'ekizinga kino kitudde ku mazzi kyokka nga bw'okirinnyako tekikka nga kukazeeko n'ekkubo obwedda abantu we bayita. Bukede TV bw'etuukiridde abamu ku bantu abakulukulu abasangiddwa mu kifo kino bategeezezza nga bwe batalabanga ku kintu kyefaananyiriza bwe kiti mu bulamu bwabwe bwe bamaze ku nsi. Nelimera kuri kunyanja mu nyanja alila bako kyabi ko kubanga kyavudde okwetolola wali bwe bati bayitawo babukasa zaidi yawe ekituli kisemberano wali nimiro ya mayuni wali nimiro ya mayuni Shubena Kaziba yakusakidde gulire lino ku Rabukede TV.